jajja ndozanga handunga ndiwa jajja jinatani ngosoma nti nganze habat seguje nga simanyi botandika kutegera manyako okyali muto naye nayo nga nsoma jinasomera oroli wa somedde wa mukono lwe na soka ne twajeje ali aso abira kibuye ne ngatuli kibuyao then after ne tugenda mu 1989 ndoza tugenda ewero ne nsomera Boa primary school ne nsomera paka P7 ne ngenda Boa senior secondary school ne nsoma paka senior 4 ne tutulira kusomera ddala bali Takalasa college school then senior 5 ne nzija mu town ne nsomera e Kampala. Okay. Nsomera O-level na nsomera ku Greenlight High School Zana. Navao ngenda e Kyambogo ne nsoma education between 2003 ndoza paka kuna ku 5. Bisegezo ali musomesa. Yeah, ndi musomesa. Musomesa subjects. Nsomesa ku standard high school, nsomesa history. So mu bulamu bwa jajja gwe singa okubeera naye. Jajja gwe nasinga okubeera naye. Jajja kye kyamutwala mu kyalo. Lwaki yava e Kampala? Kubanga eyo gye yalina ettaka. Ettaka lye gye yali wano tewaali waffe naye. Wano mwali mupangisa? Twali tetupangisa naye waali tewatumala kuba abazukulu twaliko nga tuli bangi. Okay. Okay. So bw'omala education? So when namala education najimala 2005 ngenda task practice najikola ku Green Light ne bansigazaawo ntandika okusomesaawo ku Green Light paka 2012 kati naye 2007 ngenda e Makerere nenfunayo degree mu performing arts drama. Okay. Namaliza 2012. So kolinde koto ntu ala speed. Kati bokole education. Wali jaja ya welela wono badadde wa. Education government yali ampera na yenga jaja yamperera. Jaja yamperera kuva mu P1 paka munasari paka ndoza senior 4. Anko wange na amperera senior 5 ne senior 6. Wali mugezigezi. Nali mugezi ddala. Nasoma bulungi. Nasoma bulungi kuba nafuna government sponsorship for education. Okay. Yeah, olusente ukati bwe namaliza sente ze najjamu ez'okusoma nenzi ne ezi bwe olw'okuba natandika okusomesa nga nkyali muto n'ensobola okusavinga ku sente ezo nga nkyali muto. Bw'ogenda okola teacher practice babasasulanga? Tebatusasulanga. Tebatusasulanga. School practice olwaggwa ne batandika okutusasula. So n'ensavingako ku sente naye nenvaawo ne ngendako ku standard high school inafuna ku sente eziwera n'ensobola okwewolera e Makerere mu from 2008. Kakati lwaki ova mu education nodda mu drama? Echanzi jya mu education saabivaamu naye echanzi njagazisa okusoma education because nayagalanga nnyo drama nayagalanga nnyo okubeera okujoininga theatre era choice zange ezasooka zaali za drama. Okay. Drama yali first choice nekuddaka leisure ne hospitality bwebityo naye ng'ekirooto kyali kya kuyingira either journalism or drama. Because okuva mu muto nali njagala nnyo I wanted to be an artist because nayagalanga nnyo okubeera artist okuva mu muto bye nali nkola bye nali nganzannya. So ekirooto nemba nga nkigubira naye ng'oggyeko ekyo nina ne be natunulirangako nga ndaba okusomako mu drama kyabayambako kubanga natunuliranga abantu nga omukulu Abe Mchibi, Katolu Wama, Philip Luswata, abantu abenzanya na mu Fun Factory, ba Vero, Bujingo, Kwezi Kaganda, abantu bola mu theater Irene Kulabako, Patrick Omujuka, nga olaba nti balina talent naye kyabeetagisa kugenda ku department yawe Makerere. So nange ne ngamba nti we nafuna ku sente njya kugendayo kubanga ebiseera ebyo drama yali semester yali ya 2005. Okay. So nga ndaba ki degree. Ya degree kuba mudidi yali ya 2005 per semester. Wow. So nalabanga drama ejja kunyanguira. So ne ngamba kanjoininga awo. Kati olwo tonatandika ku acting obyagala bwagazi. Acting nali nagitandika. Acting nali natandika dda kubanga okuva muto nali nga nkola acting mu byamaloboozi bwebityo nali katonda ali yampa talenti ya obeera nga nzannya amaloboozi g'abantu ku ssomero
kusomero na yenga na chigira talent yeye ichito necho chatandikira waka kubanga nabera nyo ne jaja so kubera ne jaja na uliza nga nye virango ne mpiza Salongo John so na yagalanga nye Salongo John wasome virango okay. Kati wenavao notaniko muyeyereza nitaniko muyeyereza na ye nje yereza bodai nje kuyeyereza mtafaye kati wenajira wechindo chena chagalanga nye so ne ntandika ngo kubera kusomero nga nsoma ebirango luse amaulire na ingo basomo mu version ya Salongo John kuwanga mu byala abantu baulizanga nyu CBS so from there wenajja mu town ne ntandika Salongo ne mukolanga ko kumbaga na inga okicho okogwa okicusa okicusa dozi to soma bya kufa abulo okicusa nozanya mu echi ebi okusinza ku mbereri wo kagamba wabitandika mpola mpola waka yeah na kuyeyereza ni mtandikira na I associated a lot with Salongo John Chanyamba because bino ekintu kyokugegenya amalobozi g'abantu embeera z'abantu kiva kuberanga you associate with people the more you associate with a person omuyiga kebi ogenda omuyiga tungo omwagala kuba ye Salongo nali mwagala kubanga ye diranjovu tenga nange ne diranjovu so we had ya no nyaba dilenje mu church ne ba nempanika okuvao ne tukwatagana na ye nensu nyongero kumwagala so amulaba ko in person ya jako mchale yo ngaze okweya mama ama dilisa ge kanisa de ngosa osanta rai ka gawayo ne ya ge yama ye ya mu church lacho busa busa nte ya gawayo kanisa yo ama dilisa garai kati ya gawayo ne nga ya ge yama aiza ba ya gawayo sisubira so from there walimu class ha nalimu senior ngatu okay awaliyo bitegeera like ateyagawayo so from there 2001 otu walokuliza kwa president wo Museveni obakwali na Kololo ningena ni uncle wange bamuita mwami Daniel Kenspambi so when agenda Kololo kuliza kwa president ye nasango mwami azanyanga president wa Zambia ya zanyanga nga president Museveni bamuita Ben Fili mu Zambia yali azengo okuzanyanga president so we ajana zanya yasoka wali mchala wa BBC gwe yalienga asoma mawule gaba kremeze asoma Nelson Mandela asoma nazanya Nelson Mandela then adako president abantu ne basanyuka kubana ngera nasanyuka nyo so I got inspired okubiranga njagalo kwagala ko kuzanyanga nga president we wao kale size yali ntono ngoli musajja munene na ye na gamba kan starting eko so tandikira awe wava akokutani ko kuzanyanga president chate chali changu muntandikwa na ingo ready walio uli ku campus na ye nali ndi ku campus sawa nishitegeza walio ready uli mu comedy mu drama but ngatona bakutandika acting ya president. Ngasina bakutandika professional acting ye nyinyi okay. Eyo ku stage. So natandika okuzanyanga president kuba embaga ya soka yali ya musumba wa ku church yange bamwita Pastor Bethel Elikomega Healing Center wa Pastor Michael Chaze. Yes. Okay, osabira wani? Wa Pastor Michael Chaze. Mukama yebaza. Amen nyawo. So kati from there nentandika ku mbaga na ye nalina ba bodyguard nubanga 10 na ina kone first lady. Na ye abantu bakyagala first lady ya mchala weka yali wa mkolo nafuna mfunyi muwala ku church okay so kumbaga ne unya abantu basituka nga bamanyi president yaze ne bayiteka mnulimba regwanga we baluteka muna ye mbaga ne unya kubanga bwintunuli ekifana nyikiriwe nazanyira kumbaga eyo we nazanyira kumbaga ne unya anti abantu kike bayagala kuba nali sifana nakodala president na ye bisera byali ebyo so from there when natandikira okugira baba katonda yakuwa bwe favor era ya ne favor ya katonda yalimu kubanga kitone when nachikwasagana ne church cha nyanguira nyo kwa ne church so from there mu 12 mwesatu era nga ndi ku kanisa ne talent yange kubanga ku church yomega ba church ye wagira nyo talent development twainanga youth families unaigairamu okuzanya ku stage youth families ezo zayongera okumbangula olwo somesa nga bwe nsomesa then now Alex mwami Alex mukulu je ya tusanga ku church na tungayagala kutuzanya muzanyo na tugamba kwe tuzanya omuzanyo tugaga kutwala ku national theater nali ndo tabulo sugenda ku
National Theatre. Nga buli omu kati nga bola banti abantu bali eyo na yengo lyaga abana ba masomero abo babere eyo na ye babaje na kapiripiriti bwaga mujja genda mu Kampala ku National Theatre buli omu asanyuka kubanga eri ekiri kifo kya ba artist ye to kugando ye stage ya theatre singa mu Uganda National Theatre bo batukawo omanya nti otuse so chenakula nange Alex bwe Alex mukuru na tutendeka ona yaye ntendeka Alex mukuru yebyemizanyo sinyangu tosola kutegera olusi kyogenda kuzanya hey. Na kitegera nga omwezi mulamu nga tu training naye nga tomanyi nero mwaba tugamba nga tugenze tutansol rehearsingira ku theater na tugamba omuzanyo bwe gwali gwa byabufuzi na zanya ba president abenja ulo kuva kuba asoka kweganga anyonyola omuzanyo bali baguyita mase akatambwa nga nyonyola ebizibu bi Uganda byeyisemu lwaki bannayuganda banyivu lwaki bannayuganda balina revengeful hearts lwaki bannayuganda bakola ki naye nga agamba nti problemu eri ku bannayuganda beyasomesa baabwe ababasomesa kati abakulembeze yabafuula basomesa nti abannayuganda basookerewa Sir Edward Muteesa ne bavaayo ne badda ku Obote asooka ne badda ku Mukubiri ne badda ku Amini Amini n'abajirati ne badda ku Balala bwe bati kati ne bamanya buli musomesa yasooka nursery primary secondary Amini n'ayingira secondary kati abannayuganda ne eddaluli yaabwe ne ligraduatinga neritabukira ku university kati ku university ne bazangayo professor Joel yali president so bwaba tuyitamu onagamba nti yagala tusoke tuwane mu ko president ne tumuwana na yenze dobozi de nakoze salieria nagamba omulwanirizi weddembe Alex na yagamba mukuru na uliramu omuntu ayogedde aga soko demo ekintu ekyo kyoyogedde namugamba omulwanirizi weddembe Alex nagamba ngo yogeddemo nga president Museveni baya temuli nanti abana edda mukko tuulire tula mu ntebe eyo nga pre mugamba omulwanirizi weddembe Alex nagamba naye ono yagenda okuzanyanga party ya president that was my first time I was blessed and first time in theater, big theater when natandikira okuzanyanga president mukatambwa ku video mulinako njabukulagako so when natandikira okuzanyanga president abantu bavangayo we wawo kale waliwo pade bitama owa Marura family na ye nze ninenge jenna generator mu version yangu njawulo ki yaleta njawulo njawulo we naleta na kifula mo professional kubanga pade yali ya chikola na yenga tichiri so professional because yalinga katunga uluso omulaba alina dreads atadeke kofira nengo ab dreads ziisemu yalina nge kirevu kinene wechiti natenze president ayambala kirevu nafuna combat Alex mkuru yamfuna combat kwegamba ngolabe ekintu kyange kikola kinaera n'emyaka kwango oli already yali muntu mukuru tenze ndi mwana muto nga buli omwagamba muzanyo gwa Alex mulimu mvukaza nyanga president noba nakanyindo kubanga fana nda nyako ndaye yabikola byenna byajja buzzi kubanga nekirevu nakyo presence simulanga kona kirevu naje neunya lwaki eranze atwata yampa kirevu alaika katonda ali akimanyi so from there mu Alex mukuru nga celebrating the 50 years of drama yayita groups ezenjawulo tuzanye nabo mu groups ezo mwalimu omwami Philip Luswata yali azanya ne Theatre Factory alina group bajita Theatre Factory naye bambi aba member ba Theatre Factory omwali ba Bujingo Huntington Veronica Dixon bonna bali bagala okulaba ku muvuka azanya president so bajanga mezanye ejo so after Alex's play omwami Bujingo Huntington yakulira kati mu Fun Factory najja nagamba naye bannange njagala nnyo what you act tunyumirwa nnyo mu okuzanya lwaki tojja n'otukola kino otuzanyirangako ku theatre factory eyo yabagatamu lwaki lijangu otukyalireko bwennajjayo olusooka abantu banyumirwa nnyo banyumirwa nnyo olwaddako nentandika okubeera regula awo ku theatre akasente kajjanga katandika kujjaddi kaali kaatandika kujjanga eri ku kyaki nga ntandise okuzanya ku mikolo nenga era akasente akuwaayo omutwalo gumu omutwalo gumu bwe gutyo kukyaki eya nti bintu byali bya kanisa by'ekkanisa obimanyi so from there that's how I joined Fun Factory up to now naye nga eyanzijja backstage eyo bwe yagamba Alex nti ono mwetaaga Alex n'agamba oyo ye mu mutwala aliye mu comedy omwami Bujingo Huntington era mwebaza nnyo ye atukulira mu Fun Factory yanzula mu Alex mukuru ate n'anteeka ku stage eyo
atakati yegisiyo nako yatandi kokonda bila awo ah wichatambulira kala paka kati abantu basinga bakumanyinga mu 7 naye twalone character ndala jozaji kati character ndala ya ya teacher mpamire na jitandika nga bwena mara okusoma 2012 Makerere ne na gendo tunulira nti theater no jetulimu nalinga nzanya act ya president yoka na we namale okusoma campus nga mpise bulungi naye nalabanga drama ono conventional theater yono jetukola tege linga tagenda kuvamu nyoka sente kubanga buli onafe tukolera kubawo nga tulaba trend yetandise okuyimuka ya comedy Pablo nga akikubi ekintu awo abantu batalba Salvador bafuddeyo bakoze eki naye nga nze nkyali mu nnyo mu president Museveni so ne ngamba naye mukama singa nyamba nemfunako nengenda nemfunako training ya comedy kyandi kinza okunyambako Nengenda kumna kumati yao, nifunayo kadata yao, nanyo ka Pepsi kari kabiri, nimaampa kadata yao, kabando. Nen searching for the best comedy schools. Na yenga, nine chiloto nti nienda genda ko mwonsie zewe, mfune training ya comedy. Nchilo kwe gamba, uwe njini njini atu, watu ula nungamba kati nino ya, kini. Nze ye salida uwe nze, nekiririza munti nsogolo kukula chino. So nalina, bilifu yeyo nti njaku. Kangende nonye esomero nze manyi mukama jja kunsoze sogenda yote olomaze bya drama kati yagala byakomye ebyena yengo olabe ebintu bya drama tebitambula emizanyo jigwa bo baku trainings okubera director o directing abantu emizanyo yongo olaba abantu baduse mu comedy emizanyo jine jja kabaka afude musayi smegwe zinzimi yani Antigone King Lear emizanyo tegichacha mu abantu abantu kati baduse mu bintu ebiseso kuva kuntandikwa so cheche chintu echansoze soganti na ye ongoje kozanya president koze ntia munange nengenda nempandika esomero balita American Comedy Institute waliyo mwami bamwita Steve Rosenfeld ya trainings abantu ba comedian abasinga mu America wo ba Steve ba Jay Leno ba ni ba Chris Rock so ngenda okubabuuza ko nti banange mugabayo scholarships ne bagamba tugabayo partial scholarships na yenga gundi ya mitwalo ebiri ejja dola Tinze ni nga milioni nga nsavu. Bisele yonga dole liku kumisatu ndoza. Milioni nga nkaga. Nga kaga sinto na uroza. Zali zisukawo. So na hede ngamba na emu kama ono. Sima ingereje ngeenda chiko na mze sumero nifunye. Na ye ntaandikilewa. Nange ngamba. Oro jaji aliwa. Jaji yali mchalo. Wavayo dee. Najia kampala kuyia. Dali navayo. Dali navayo 1999. Na ye. Nganzira ddayo kati kubaka tijye njogera ko bya 2012 okay so from there munange ne nenga ndi mukazi go owasiza mpangisa tonna wasa sinaba kuwasa obera weka nayo somesa nali nga nsomesa ngabukola ne drama nali nsomesa ku standard high school zana nga wensomesa ku green light high school zana nga wensomesa makere evening atenga bwenzanya ne comedy okikolotya nga nchikwasaganya katonda bwa kuwa challenge ezo lino kuba okuzize handolinga so ne munange ne bampereza later ne baga it's okay ne bankola ko research baga okulaba omuvubuka ali mu Africa muno naye azanya president wa gwanga you know ekifana nche bali ne eria abakulembeze bamaya bakulembeze basi bali so dictatorial tutosowa na muzanya abantu bago olaba omuvubuka ne mbasendingira ko videos obufana nyine bagamba Emba gamba nze njaga kunyogera kumbangula sobola okutandika stand up comedy bulungi nyo okwezuula naye nga nsigadde mu characterization okuzanya abantu ate bali bubat skills bazirina munange bwe nasanga president ya Soroti ku campaign nga musaba nti njagala kumusaba kunyambako president teyalonza lonza Wali already wafuna scholarship nenga tunafuna cent. Na habari ba band meetings. Nenga tunafuna nga sina cent. Kati president omusanga. Kati president ne musange Soroti ne nsaba Is that the first time you meet him? No, nali na mu meeting ako. Wa mu meeting ad. Nali na mu meeting ako Mbuya. Ani ya mugamba. Farewell party ya Honorable Mary ya Chambadde That is the first time. Yes, that was my first time. Dr. Hilderman ye yantwala ye wa Dr. Amelia because Hilderman abera ne doctor that led from Maokota Amelia Chambad. So farewell pate ye nga sibula atandika okwesimbawo
Hibdama nagamba na naye namukwano gwanga azanyanga president lwaki tajja nakusanyusa olwokuba nali nkola ebintu nga birungi biri clean. Biri clean bityango yeyereza president. Atawo obato we muddeo boza nyimu. Omanyi kisegezo kuyeyereza president. Okuyeyereza president kirina buzibu singa obera omwogeza mu ngeri ennungi. Kye kyanjawulanga ku amarula family padde bitama omugenzi singera ko bubi naye bali ngole gye bali bakigiramu ebintu bya nze nasalawo kujja mu comedy wa abakazi bayingira obubi na abakazi bakole ki so abasajja bayingira obubi na so kibi kimu yingira obubi na mu sente kyetani kwa ebyo byenyine kati kivaayo gwengo yogera babikola na mabala nga olaba tekiweesa president kitiibwa kyovola abantu bubaga mbona lebo naga mvuko ya asanyusa nnyo nengenda yo nenza nyina president that was my first time nibakwa ka center akawe ka center kote te yenna simanyi ba I was like, I'm going to go to the president. Ndoza wa acting ango tunula wali ogamu msaja tajayo. Yasanyuka nyera mbo video njabuku la gao. Njabula babo nabu vera kuku YouTube. Yasanyuka nye teyaisi babo vina kamu. No. Babatua. President Museveni msaja mulungi nyota ina buzibu kastova na to ina konso video mkola. Kusora kuzanyi kati. Nse sora kuzanyi president inga muwe mpe mula. Atenga yeta we mula. Secho chaya mbo kola ti. Okay. Kale katukome onso kola. Gwachali ku Top TV oralero program The Path to Created Omwami Gwaita Mr. Seguja Habat. Abasinga bonji bamanyi nga Museveni of acting nga Museveni akunyonyode ako acting nga Chichampamire acting nga Museveni aina multi-charactered talent. He's a comedian, he's a teacher. Akunyonyode akawamu nakagaya zaliba wamu na Uganda wawa ne mukono mama yume mukono weruweru kati maweruweru ndoza mafeda ne mungalo asumesa wa dizana ndoza naba na basumesa mulia umuni mumulaba njaga natu mnyigireko ayogede bintu bingi nyo. He has a passion bulichalo woza kata toku machiro woza achugobelela nagenda ku internet nafuna yuka bando kabibili nasa chinga masumero nalifuna bayasanga president. Yali already yafunye scholarship ye nga ajirina kati bwasanga president kanukali kakisa hagamba oh, this is the chance we mfuniro genda mamerika okusoma kati okiraba nti yali ready already tiyalina scholarship ye weyasangira president yamugamba ogambye mbulako buzi sente kugenda kati gweddeyo otuula ogambe byonna bijja kunsanga wano mama wange talina sente yikira mweno program this program ekutuusibwako Loist Saman nate nga tuli wano ku Twin Towers Bombo Road ngawakava ku Maristopsi before you reach Christian Life Church, wakati yao, baina kacha ya kawomu, baina gardens, baina conference halls, baina rooms. Itawoko wa checking yeko. Gwaine mbaga, tobeda bida. They have affordable prices. Katukomeo. Top Television, your family network. Showing on Top TV. Tuwele fina pa kensuweli sana u. Biona mkazanyo kafemeyu kweni. Mamanyo. Tata mpulida angavuka. Tusinka na abantu wetu tazali wa fina ni ntugwa mkwano. Mamanyo. Okubona abo na mfamili. Oba maka. Biona mkazanyo kafemeyu kweni. Songa ate famili zimu zibida zibona abo na. Ndalanga ziri musanyu. Ninyi amabayu wanjuwe kasasiru. Mukazanyo kafemeyu kweni ensisi nkano yoko agalana okukweka ebyama okusobola okutaasa obulamu bwo obonya abonyezi bw'abagagga olw'ebiruubiri lwabyo byonna mukazanyo kafeka no meyu kweni ku Top TV ku lutimbe gaggadde tokasuwa buli lunaku okuva mande paka lwakutaano essaawa kumi ezekawungezi Mega boy chaban ninji man. Mukazanyo kafe meyu. Showing on Top TV. Gospel coconut kayimba kukayimba. Wee!
Yes, love kunda kubera kwa muzembere Ndamagagangena maso ninga kansa sarabu sazi sagalan Kalumbala na kwande mezambala kabu Chaka binyo wabala kutuwe kubina kwa kufusama muenda Mba nyingi ndonga tukonkono muziki Gwakari ya muziki wa mundu gafu Abana lawa no Ola ola Megana gebya ya Ne yunga kubiri na kuremande ngatunya ba rising star. Every time confesso, hallelujah. Ate kuna kuro kubiri saka kaimba koyagala. Wanda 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 my God, you make me wonder. Rockstar to video premiere, kaimba ka pia tusabuka shua. Watauli roli mwana wani. Tunakuru akuna atadwa nyimba nziru gavu zili Nigeria. Let's get down to business in a Jesus way right now. Wako ya listi kunako wa Friday Nwesaba kaimba kuya gara Nogamba aka kakide ku countdown Nyimba kumi Tumenga tuzisabu kula Kulunako olu Tuziku suri ya wa modiro Zinye demu zine wazo akenda Mr. Fireman, Mr. Fireman Senyada James, Tatakan, Falukumia, Pogoba, Mane, Sara, Mbappe, Lakazate, Abomiyanga, Hange, Semata. Tukoda, tova, wawe! Showing on Top TV. What do you have to say about that? Amora is rebellious. On issues that affect me. I don't need to inherit my father's land when I have my land. Because it's not only going to cause wrangles among the family, but then it can also cause wrangles in my family apart from the kids. So it is necessary for properties to be inherited. I always hear that people are saying that a man, when a woman dies in a family, then a man inherits the wife. So let us not only look at the properties, isn't it? Definitely, we cannot rule out the dress code. If a girl is they usually put on bad, they're seducing the lecturer, and maybe some of these guys are, maybe they reach a point and get desperate. You're just asking someone out continuously without her accepting that is sexual violence. Seriously? Putting all your views in one basket, I believe. Showing on Top TV. Tetuogera bwogezi naye tusomesa tuyigiriza tubuulire ne tukumanyisa kwebyo byobadde tomanyi naddala ebikukwatako mu bulamu bwo obwa bulijjo twegatteko mu program eggonjoliro buli lwa Monday mpaka Friday sawa satu mpaka sawa nya ezokumacha nange omulongo w'omulangira Joyce. Television, your family network. Tukomye okakati wado changambo sanze presidenti. So vinasanga afandenaro iso mchalo ya lino mutimo mulungi ayambi abantu bangi nyo. So na uwaye ebaluwa yangi wa president na muga waliyo mtabani wo ayagala kugenda kufuna training muganda wo Lucifer kwa muganda wo anga ayagala kufuna training techalonza lonza techantu walira na mwezi mulamba ndo kulira nga bampita yangu okolebo otinebo otiyo jofune tiketiyo ne bampa ku center tuition ne bamumpa bya visa byo bya nyango ira wadde bya nalimbitia. That was my first time to go to the American embassy. Uganda. So na pakira mangu ebintu waka waliyo kwe nalinde seyeyo ne mugazinga zinga koko bintu kubanga erabika ebintu biri serious. Poro jaja. Jaja yali mchalo na yali nga musanyufu nnyo kubanga ne mugamba. Sola butamugamba.
nange nga nteka teka passport ya yansula na mukifuba nga ntya visa bayinza giskan labo bobanga ala passport yange kafana nyakasoka olabira dalu omuntu yali ati dok genda mu America kuba kafana nyakafana nabo nino kufana visa za America na kafuna nganya na ye ere bifana ibigenda bichuke kisembera dalangola ndi musuti ga America nga yafuka maka ne wali awaso kawanange nange neti ngamba nali lubalo achi nali went so muna nenga ne nsanga nali nasanga bana batandise ko dana ye esomero lili yansisa omanyo obona bafulumia list ne bajimpereza ku email nga kuliko Herbert Sseguja mu Africa nzali munzeka ne ngula abazungu Daniel Cross my Melanie ani no gamba kali na ndaba bana bengendo soma nabo bonna abazungu bokka so bambi bwe bafulumia list ya bana ne babagamba waliyo omuntu gwetu buzayo na etugenda kutandika so bwe natuka yo musomero abana bonna buli agenda nga ku stage okutandika comedy we nga gamba oh is this Herbert? Herbert from Africa. Wow, wow. So they were waiting for me. Nafuna okuganja kwa manyi nyonyonyo. Nafukira o serebo. Ngabana baga, oh, this is Herbert from Baba lagake bintu byenkola mu class. So chabanguira. So ne batu training. Aba ngenda kwa katono nyo kwa iyo training. Abantu amu balowoza oboyogera kwa about comedy balowoza nti wagenda kusoma comedy bamusoma comedy ba talent. Na yenze ngamba chimu comedy si talent. Okitegedde. E okubera funny. Comedy is a professional. Over ku level yokubera funny no fuka bofuka professional of turning into a comedian. Enjawuleri nti kati oyinza okubera no muntu nga ali funny. Naye ayinza kuba funny naye nga si comedian. Walabyeka bantu bangi nyonga bokola nabo kumule. Naye nga mulimu abasesa. Naye wakasesa nyo. Aha. Naye omuntu okuva mu ekyo nafuka comedian. Abavudde kubera funny. Chogamba tewali bo ba comedian abatali trained. Abatali trained. Je balinga tebali nga tebali trained na ye training ya njawulo. Waliyo formal ne informal. Katika noka kuongera coach. Katika no chekanyongera ko kanzura. Kanzura I found my bone. I found my bone. Who I am as an artist. The American Comedy Institute kuyamba okwezula gwe kikyoli okitegeera nobanga tuli mu lutimbe akati bankola batyanze nabagamba nti njagala kunzuula mbadde nga ngegeenya omuntu president njagala kunzuula ne bangamba ffe wano kyetukola oyagala kwezuula oli muki ne mbaganze ndi musomesa kati batandika okunzimba nga banzimba nkole ekintu kye mpulira nti nkyagala jjukira bwe wezuula kikyoli buli kintu kyonna okikola ng'okijja ku mutima nga tozanya depending on other things mwe natandika okujja ekintu kye bayita teacher mpamire kubanga nali teacher ne ngamba lwaki nzannya ebintu byaba dokita ng'ate nsobola okuddira professional yange nengifuula mu comedy teacher mpamire yakola that's how I came up with teacher mpamire naye mu ngeri eyo yonna olwokuba ka idea kwa pass impersonation ko mwekali akokuzannya era nagamba nti the best way to get myself is to get a name from to get an inspiration from my former teacher. He's called Arthur Mpamire. Arthur Mpamire is a teacher at Mengo and Standard High School. He's head of department. Namwagala omusomesa yanyamba nyo kuyita senior 6 mu 2002. Kati negombanga nyo Arthur Mpamire nengamba nti bwendi kula bwenti mukama nteko kuza nyo musajja ono lokuba nti namugegenyanga nyo you know nze nalinga mukulu mulungi mukugegenya abantu. Wamukigegenyanga naye mu kibiina. Atotwa ye atatwa mugegenyanga nyongo situka naye twa ebigambo byayogeranga twa bigegenya you because he is this he's the one who started that what you know Napoleon na wati Napoleon byayogeranga ye watu basomesa yogeranga atya akati bo bayinza okusomesa wao the wati wao the one. So Napoleon Bonaparte was born Napoleon this another factor another wati. So that what went wrong so from there that's how I picked teacher Mpamire of what went what. Okay, so when atandikira teacher Mpamire na simbukirawo ne ntandika American Comedy Institute enzudde kati awo ndi relaxed nti ekintu kyenzanya kye ewa American Comedy Institute akasente bali okampa
Atete didio genze musomero. Kati ya wabeda nga wote, kuwa hivyo somero ino wabifa. Ate nalina president ya mpade ya mbolo, ate president ya kuwa tuition ya ne pocket money ya mkuwela konze. Nalina, mkulaba. Yang, yali ya gala nsule nga muna mu New York, na yene mugamba, njagala mu New Jersey, nengende yo, nensule nga mu New Jersey, na inga kasente koka aliwa. Okay, kati olo mvod, omala ye miyake meka? Na malayo mwaka gumu. Ukoma uwa mzimu kwa somero nga kucha aliyo zana? Ah, nagendo koma uwa, nakola anga yoko, nakola anga kasente hao na ange. Oko saa ganyo kula gawantu nti nina cent nibamfuna ku gas station nga nkola mu supermarket munda ku mu America yo na ye ensasula ya America ya nemeso kusomesa ku dayo kusomesa ku somero lyangi lya green light tena lindi aganyo bali basasula parawa eno osasula mwezi ogendo kula bo osasudwa dola 2 eno dola yo osasudwa kumpi dola 5 mwezi nengamba ngendo kudda wano nina dola zangi ziwera ate ni nsomesa omwezi naenda okulaba ngamba na ile ngamba ne tsiga kutacha usomesa Mr. Mpamire na antwala ku standardized school eyo je natandika standardized school nali nasomesa ayo na yera nenzira yo okay. Awone ngamba standard yo kati kye kikusigazayo ngate oyina ku dollar e chali kyansigazayo because nali nino kufuna platform ya Teacher Mpamire oh. You can't be Teacher Mpamire if you are not a teacher. And okay. That's why what I teach as Teacher Mpamire, even to Wobanga to Wagenda Kumusomero to Sobola. Kakati or to Bobosomesa actual teaching, Kativa commit to be actual teaching. Osomesa nga Teacher Mpamire. Nsomesa as Mendo Seguja. Kati Mendo Seguja Dagan, but the what? Chijamu because I use my Makerere Basomesa Bange, a department, band training, or could do drama in education as another way of making students pass and enjoy your class. You dramatize. You can dramatize your lesson. So, echa Mr. President, wachireka. Echa President, sa chireka. Nze sora kutachi into. I saw sita talent. Katibio nobi o yukuwa saganya. Katibio nambi kwa saganya. Nganzanya President, nganzanya Gondi. Walo parties weban pita. Ngababaga loza nye biombi. No soka no gula o class ne Teacher Mpamire. No mano kumaunga President. Na era wazibu nyo. Batono nyi abategera yagambo yo nabadde ku stage ya associate teacher atikati yo era yomu batono nyi because chiriwe singo kuyingiza sente ekisingo kuyingiza sente byo nabiyingiza sente byo nasijaga character ya president ye yingiza sente kuba wotani ko gambo omuntu ndio janga president amanya anti president tabamusasula maraga gira ate teacher ne teacher naye ayingiza naye nze byo nambifunyemu okay naye chiri echa president nchifunyemu ngabo onombuza nti kicho ofunye nchifunyemu kubera na emikwano nze sente si chikulu nebyo obugagga si chikulu ekintu ekisinga obukulu ye relationships chifunyemu emikwano gobera nobera nga number fan we president we gwanga ngate yafanga mulamuna yenga ngabo bwa kulengera boti ngo janga akulengera bulengeze oti ne ojja boti nga bamaze ku announce nga president ladies and gentlemen we have your excellence your brother is here is going to ata olulengera boti enkofira jira ujizati nachuka musembeza katamba ekizibu kijja ate mchalo ngolo atandika okukaba ate madamu ye ate yayitirirawo president esanyu limutawo manyi okuzanya omuntu n'omuzanya bulungi nze na mukama yampa okuganja ne masteringa president Museveni wow. Nti ye kenyini kimusa oba tonayogera boti ng'oli mu mannerism zizoka ogira okolaki natumya katandika okukaba n'ogamba ki so from there omukwano ngoyo batusobola bameka bafunye chance wow. Ba minister wano ne ba minister bakuganti tebamukwata nkomo ngalo kati jaji nze nazikuta nozikuta jaji andoza yatia notea jaji ate ye yatia buti kuba yagenda bwe ba lunakole na soko kuzanya president ne bagamba Museveni asisinkanye Museveni ye yalowozo ba Museveni akutte munga ye yalowoza ya maule ya interpreting awe ya ali amai ba nkutte bukwasi naga kucha namugamba omwana oyo tozanya bantu bakulu yanta wanyanga kwanze nazanyanga barevirandi bani nagamba banange na naye bagenda omuntu ali amane tubuga jajja president yasanyuse mwa musenseko okuvolo ha na ekyalo yatambula nyumba ku nyumba ngabanyonyola banange mutani wange yasanyenga president Museveni ereri
ndi serebu mulambo mukyaleyo omwaka sente kyajja sobola kutamuwa jajje yankuza nawe ate mama ne mama muwa mama nalwawo kumulaba naye bwe namulaba ngomusinga omutamani omukulu naye okuddayo kubanga ensonga ezaaliwo wakati wa ine tata zite zinkwatako aliwo yennamba nina okumulabirira so mama naye ali bulungi okay so, kati ofunye muki kati nga bwe mugambye nti ekisookera ddala mikwano emikwano gy'ekyo gy'ekintu ekikulu nti abantu bemmanyi mu ggwanga muno bangi ate nga bantu bakkiriza na bakkiriza bw'ogenda awantu kasita oyogera nti gwe present problem eriwo nti sirabika byenzannya bw'okonvisinga omuntu n'omugamba yoyo azanyanga president bali olwo mujje no eri tumwine nagenda yeeyo ku nomugalala No, Chachin show bwe navao natandika kufuna masimu agenja ulo twagalo jjo tuzanyire mu ngatichi ne mfuna US tour ne ngi performing ake Washington Hampshire ne New Jersey New York ne ngenda Washington Maryland sente za ngawezili ne ngende yo Philly Boston atemba ndi awo atene ne shengeri ne ngabanetaga waliwo mwami bamuya bamita Mr. Kabali na yategese yeshone ngenda ne performing a Finland Sweden Stockholm ngenda Denmark Copenhagen mbandi eyo atene ne UK na yone kwata nti ate tukwetaga ko UK ne performing ako mu West Ham ne Central London nenzira yo go kubire nenzira yo go kusatu atene Africa na yone kwata mu tichamba mine so do genda Zambia Zimbabwe Malawi Namibia ngenze passport yo ndoze jud yo yo tambu de Kenya Rwanda Tanzania Oinayo mchala gozilia nayo. Ticha ye azuguli de. Oinayo mchala gozilia nayo sente. O mchala wange jali. Oh okay. Mchala wange jali. Wa omala no WhatsApp. Nakoro kuhinjira. Mhm. Eyo mchala wange jali. Oinayo kana. Omwana tetunaba. Olia olinzi. Karota nanza lilayo naye tujja kuzala. Okay. Naye amumanyi mchala. Amumanyi bulungi nako ye omunokoro kuhinjira no taita jjajjao. Kakati. Chenyaga lokumanya. Challenges sizo sanze mtuno challenges zensinzo okusanga president saso kakusanga challenges nyingi challenge yaliye mu yokampo za abantu abalina negative aspect eyo nti wali mukolo gwe nagenda ke yo nga nkyasoma nibangambo nibampite okuzanyanga president after Katonga River waliwo kankobe president yali agula u technical institute bero si chairman bangana bachia mani we chalo bangamba oyagala tutta banange te mumukizane kati president ajona agamenti ninga kali bandi bane singa ba mindi omukulembeze oli ye bwanda bako sawa saje banne message shone ngamba wa neva te bitu yang te bansa sura ne chita kati ye challenge endaleze abantu tu kwegamba politics ayingide arts politics wa ingila arts tugenzo kakananga to affecting bwanga feba artist lwansonga nti you tetuchali na bwogerero nga feba artist right bozanyanga president tolina tolina betu ku posting about president kitegeza okuzanyanga president automatically that means you don't like opposition naye kati nze mbulira ko wa betutuka mukulonda olondani bwekutuka mukulonda nze nsijja kulinga nonda president yoweri Museveni ye muntu gwenzanya okay gwenda bye ko nazali bakumulembe gwe ate nina ebirungi bya ine ebirungi byakoze bingi nyo kati nze sijja kulonda abaganda bagamba gwala bye ko ye mwana gubava ine bagaya gwagira tachina mbuzi tachina mbuzi mwele oli tachisola mwetu gusako ate ozanya president era gwolonda nakubuze ekibuze ekidala mkulu besi jena jana gamba ya galo tandiko mmozanya. Kwa manze ndaba characters on this show. Dr. Kiza besi jena na gamba jena tandiko mmozanya. Mmozanya because talent yangi siya vya ufuzi. Katrasho tandika. Kumanga. Okugegenya abantu si chanis. Si bino kana ania kalabye. Eri talent katonda ya jikuwa. Todumila katonda antikati. Ompademu nechino na hila mpamu nechino. Katonda ya kugaidinga. Kati ye katonda wawanga ya chimpera au kupresidenti.
ato sanga nti ate wali era besije nacho te challenges ebintu sikaga sibi akugwawo bugwi era ate nenga babachikubuzo kiza besije mukwana bwange okay era na yampitako ne performing ake busiyeyo ngo performing anga president 7 era nere munitagake era kumacha mu 7 meets besije nagenda yo Dr. Kiza Besigye yali mugenyi mukuru ku MPO mwe yali bamuita Mebo Bakaine something like that nintu kawalinga nzali mu yeroze kaburi yena nenti anyone ngamba banange Dr. Kiza Besigye agenda gamba bano bambe gapi kwa namara wenti speech yange te yalwao na ine bigambo benje na imwa bigambo byabalamu na gira mugezi people era na gira mugezi one in Uganda, one people, we were in Yoko, Wagira, Dr. Besigye, Nenenda for handshake. Nay, handshake, Gantanga Monsanya, Gana, Gano, Nayena Simul, and getting Gantambula went, Ebusia, Nagane Mukwano Gwangi, Dixon Zizinga, director of Fun Factory. Bamba went, Naya Kurachi, Besigye, Dr. Kiza Besigye, Stuka Nagamba, Walum Chavamita Ali Salasso, Honorable Salasso, Honorable. Nandara mafabi naga stand up for the president na uliranga yaseka nyero ujakula baka video yako nkaina ku YouTube yaseka na uliranga njaga kaba maziga na lisi chikiriza chovola manti ya wakulembezao bote bali mubia ufuzi wama nyiti this is art na yama obuzi wabuli kuba na Uganda bana aba wakida wakulembezao abanti wakusanga mbukuli wakuba Museveni uno kati yeye challenge yeri uo nti olibo posting a kechi ntuku Facebook nga Museveni akulaba bubi naye tamanyi ntino wawe wa kitone Katonda ya chikuwa ate chokubiri tomanyi chiri ku mutima gwange tomanyi ani okujja ko kubera nti nze president na ye yo challenge tusinzo okusanga mu ati abali ya bakulaba bagala okutandika oyo comedy naye nga wakugegenya abantu kola bitasoboka utandika kukola bintu kwa byokola mutufu byo buli mwagamba banango musajjo oyo bajja musiba bajja mukola kinene jaja yenyine yatya oba wa magezi ki kati nze chintu wa chokuzanya abantu kisoboka na hii advice jengu wa bobo piki nze karakta yomutu ngo jizanya muzanya mugulungi tomuzanya mububi tomutio gora tulabie kuwa na umkulu Tamale Mirundi nga akubagana na umuvuka azanyanga Tamale Mirundi kakati ensobia yali wonti umuvuka wa yatani kukuzanya teyatani nga wa yali afuna umusingi ya soka na achizanya bubi ochitegera na ye oluvanyima ya boyafuna obukugumucho na kiteza Tamale Mirundi yali agana bila masasi ku radio Simbao ngamuzanya bubi ochitegera ngamujobola ngamuotiobola na yewe yakitegera nti kakati kala kiteno njifunye mukama ajimpa de kanji kozese na aterera kati manyinti Tamale Mirundi mukwano gwe kati ba mukwano so Abutu. Omuntu oyo mufule mukwano gwe tozanya muntu ngo muti obo omuputinga down kwata character y'omuntu ngo ojambusa bwambusa mu omwani president tomugamba tsola genda ku president ngamba nze musebe nori na chemarira simu you a dictator you are bad ata gwe president bichi you're contradicting owo bawe contradicting kakati ogambi oli teacher yes oyiro somesa ku standard high school is zanao nayo labika banayo bo somesa simaina kuba ngobera somesa outside kandi wayita nyo kakati waliyo musomesa eyo oba musawo aina profession lawyer nenga awuliranga yagala kula ko ekintu ekirala ekimiletera set well ikisokera dala bintu bibiri okwezula nokuzula nabalalo kuzula nzenze nezula mukwezula nezula nti nsobola kuzanya amalobozi na so bobo yagala okola ku kintu ekirala kisoboka waliwo muvuka bamuyita mukwano gwange nnyo omu ku bantu bentunuulira mu comedy bamuyita Patrick Dring Salvador yali inginia ngabera ku MTN every time na yezula nti asobola okuzanya comedy na switchinga na ye era ne bwe bamukubira simu nti waliwe waye kutusaddayo naye kati yezula nti ngojeko kubera ingini ya wabichi atenso wala no kuzanya comedy kati challenges chezi ya wakati in the switching Kwanga challenges zo kusoma in the switching challenges rao zisanga nyo na dala how you balance the two kati nga wala vanti olino kubango olimugezi nyo olino kubango osaba Katonda na kugaidinga because olino kwa ulanti kati nsomesa atende no kubera mu comedy kati nze nkole ebintu bingi nkera ne nsomesa like kangabwe mmande nkera mu class ne nsomesa we mvao
ndi ambassador wa Brian White Foundation attending in a meeting ya Brian White Foundation atebwe mvawo olwegulo nengenda mu lyaso ku National Theatre because Fun Factory tubane show every Thursday ku National Theatre atakuyigira ndi time tebo yekola kubanga sisomesa buli lunaku. Okay, yes, history na history abana bamuyitira ddala nyo era nzo mu kwasomesa ibasinga okwagala bakola muneka assessment few weeks back ne bagana ye twaga tubuza abasomesa basomesa bati ane bagenda ababuza abana naye bagenda okufulumya results zange nabana nga bonna baneeta abanjagala kwegamba sirabika nnyo ku ssomero naye lwenda bisebo meaningful kwegamba bojjo boolize ku mulamu abaana bangi bayise mikono gyange okuva 2008 Mick Wine. Do you have any regrets? Mugenzeke 47, Fie. Bonavali wa somera. Bonavali wa standard. Hassan Waswa, Bali Majwega. Bonavali wa kuba joli. Aha, nabasanga yo. Na at least we mkute kone manti ya abo Fie na msomesa kwa senior 5, 2008. Abweba, tiawana ba isemi mikono janga wao. Sebo, do you have any regrets? Regret yo kanze jenejusamo ye mbera kati jetulimu na dala kati ye mirembe ya fejino nola vanga waliwe chintu chentelo gamba bakwana vange ne ngamba kale singaba zade baffe edda kubali nga babawachari etaka mchivuga nejetubero kumpine chivuga taka liyari nga liyara isi nyo na ye ngamba kale singomu zade ya kuatanga yo milio aina abana batano na kuata milio ni ngemu kubanga sente za gulangetaka na gulida abana nga bachari bato na gamba ntie omwana ono kamugulide wano bwali kula bachari sente za alizinzilizi bwali waliwe takali entunuli nange dali ali ya milio ni emu watata wa anko wange awe ebuna mwaya edali ali ya milio ni ngemu na yeka kumi hili mumilio ni ngabi tano. Wow. Nenga mbakale wanange singa anko wange yakwata yakwata milioni emweyo najiwa nagabo manda ye ayaya olusi bali azina naye kati echo kirowozo nkirowoza nganze kyobola ntinze we manza do mwana ngenda kugulira omwana wange ttaka nga yakazali bwati omwana bwali kulanze ne bwendi bamfudde asange we ttakero tola ntye echo kintu kirungi lwachali gula kati nga tonamza era nalyo weriri na ya kiba kirungi nyongo zade noli teka mu manya genga na ye akolachi naye ngeche kintu kirungi nyo singa kati nalyo akuba na bazade banditide wanige omwana bwatakula na ye ate bwatakula era oli eddiza bwagana okukola nafuka ekirala era oli eddiza zengamba era bazade balaika nabo babera baagala naye ekizibu ekiriwo nti babera oluse baina sente nekyo nakyo singa yes abazirina naye bisigadde sina kye nejusa ne mukari atoina kyo ya yange sina chene jusa buli kimu kitambudde bulungi mukama abaddewo sina chene jusa abantu abankwa ku mikono nga omukulu Alex mukulu Pablo mukyakwatagana nabo bulungi bonnankwatagana bulungi aba Fun Factory abanji jack backstage ne banteka ku stage after Alex mukulu mukyakola nabo ne tulina ne show ku Thursday every Thursday kwegamba buli kimu mukama akyakigize nafuna omukwano gwangu omupya muita Brian White ndi ambassador ndi department ya education sente zongenda zikuwa buli kimu kitambula bulungi kakati njagalonkolere munga Museveni wansu biza kati yo anze mbadde ngamba kali wakwangalina kuagala of course wano tikiba tekivayo bulungi naye lwaki kubanga nina videos zange za president zemba ngamba abantu basinga kuagala nyo kulaba nze Nada bakolele munga to ina chikofira bakakasentiye uko. Sina chikofira ngate bijja kuvaye bulungi bani. Na ye abaramba top TV mwana ndi musonyo funyo okubanga ndi ndi wono ku top TV era ndi musonyo mwagale kuraba program bayitane the path The path means omukururo, omukururo. Jemvude. So mwebare nyo mwongere okwagara Top TV mwongere okwashinga the path. Thank you very much. Nisigadde bijja kubera mu video. Kakati ngomaliriza. Njagala mbulire obabulira abalabi ba Top TV.
kubanga program eneriwo ku inspiring abantu kubale abantu banayigana nga kuge bakadugala nomanya twaliwo omuntu yakula na mama yakula ne jaja na ye aina che yekoledo bawe yakalozo kamna dala bavubuka abana ba masomero abavubuka na abana ba masomero njya bagamba kugamba kutono nyo ikisoka bobo yagalo kubira successful mu nsimuna teweti lidira okwetirira waliwo mukwano gwange nyononsoma mugira kwa yibu Brian White ateza nyo kutula nange nambulira temweti anga mu nsimu temweti liliranga so mbu oyagala okukola ekintu kyonna totya singa nali netya sandi geze maso gagamba president wadde ekikono kyalingawo kyamaanyi otwala file wote naye wabera wajira mwati nagamba kankole ki singa nali netya nandi tidde n'okuzanya president w'eggwanga naye nagamba kankikole ekyokubiri yagalizanga omuntu bwobanga toyagaliza muntu tosobola kufuuka ki kyoli mu nsi muno singa saali nali mpalana obanga omugenzi Padre Bitame yali azanyanga president nenyingira senior theater nga nzize talenti yange etambulira ku mpalana njagala kusinga oli nakyo sandibadde sandi kituuseeko ne Fun Factory teyandinfunye kyogola manti eri gye tuzanya mu Fun Factory tetuzanya nti kwa outcompeting ani asinga kati ekyo kyonna kinjigiriza nti okubeera successful yagaliza ekyokusatu bera bobo yagala ngomvubuka alina talent talent yo gyagale talent bw'ogyagala gwe kenyini soko ogyagale bw'onoogyagala nga gwe kigenda kukwanguyira mu biseera ebizibu nti sente teziriwo naye ng'olina okuzanya naye bw'obanga togyagala nga yabyanfuna nti nze awatali sente sijja kuzanya oba wetulidde ki oba wetulidde talent yo maybe nekidirira ekisembayo Katonda okumukulembeza mu buli byonna awatali Katonda tosobola kubanga ebintu bingi nnyo biyinza okuwugula ne bikujja Katonda empalana ezo zonna zivaako ebyo ziva kubeera nti Katonda tali mu ggwe naye Katonda bw'omukulembeza mu talenti n'ogamba nti Katonda nkulembera Katonda kulembera buli bw'ogenda ku stage okuperforminga nga president obanga tikyampamire mpunzi kw'omutwe we nti n'ensala abantu ne bagamba obona ki waliwo bwe twali embalala ku first nga new year neeyingira naye bagenda okulaba nfukamidde wansi lwa nsonga buli kiro nga tuyingira omwaka omupya ku Omega Healing Center tusaba mu chachi so nakyeteekamu ne mmanya nti wadde nnyambadde nga tikyakanfukamire nsabe so kulembezanga Katonda mu buli kimu yagalizanga banno wekkiririzeemu ate n'ekisingira ddala obukulu sooka ozuule ki kyoyagala mu bulamu what do you want to be ekitulemesezza abavubuka tetumanyi kyetwagala oyagala kubeera ani bwoba oyagala kubeera president Museveni zanyanga president ate tobeeranga gundi aba ojja kufuna identification bajaga ono yazanyanga president ono yazanyanga president negundi bajaga president nze nfokasinga president ye Katonda kyeyampa naye abaali bamanyi nti nate Katonda oyo bwa president bwaligenda agenda kuzanya kyate laba bwendeeta ticha kati era waliyo n'abawandiika wane kati ticha waalifa azifu ticha bamumanyi gwenzanya kumbe yenze so mumazu bw'omala okukizuula ki kyoyagala noonya engeri gy'osobola okukifunamu okukituukiriza know what you want find out ways of doing what you want bwe namanya nti njagala comedy nagenda wa president nenjira ekisembayo do it toyimiriramu nti nfunye engeri gyenkikolamu naye kandi nakisingemu nja kikole nkya tandikirawo natandika okuzanya nga president nze mu lubuto nga nteekamu suuka nabulangiti oluusi akabuto kasakazimba nweka nagula ekikofira mu owino nga si kya president esaati naye ya mikono mimpi naye ngero suuka oyinza ogyengera naye kati sebo ne suuti yange gyenyambala obanga eya ticha ne ka briefcase nabyo byali biri nyenyonyi bwe mba ŋŋenda ebweru kwegamba biri custom made byonna kwegamba bitambudde ntambudde naye nga kumanya ki kyenjagala I want to be a comedian that's why the question is after education what made me go to my career for drama nali nina kyenoonya ng'oggyeko obusomesa ninagundi ate n'obusomesa nkyabulimu era kati bwe bunye ku mande ngenda kubeera nsupervising ebibuuzo yes tweyanza nnyo ssebo tweyanzege webale nnyo okujja ku Top TV abamulabi waffe omulungi program ebadde path ewedde osanze ewedde gwe yakatwegattako ojja kugiraba ku lwokubiri essaawa zijja kuba ssaawa nyeze misana olulala toweerabe etandika ssaawa emu ez'ekiro ku sande paka ssaawa bbiri ngeta abantu bannayuganda
nangabano umwami ntumigide ko binji nyenye sisobala na bidamu confidence kidiriza kumanya katonda jali yagaliza abano binji manya chicholi have confidence do it binji nyo kale kampeleke kampelekeleze obudde usually we butukwata by amount